Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nsaba twejjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye. Obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa, so nga ate okufa kwago kuba kwoleka kufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda. Nzikiriza olwaleero nkuwe amannya n'amakulu gaago, naawe ogamanye otuume erinnya ng'omanyi kye litegeeza. Erinnya Kayizzi. Erinnya lino liva mu kigambo omuyizzi, ekiyitibwa omuntu akola omulimu ogw'okuyigga. Abange, ebyo nno siibisuseeko awo, wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.